Era ng'ono agenda kutunnyonnyola ensonga ezikwata ku kuzaala omwana atanneetuuka. Kuba tukizudde nnyo nti ensangi zino abantu bangi bazaala abaana wabula nga ebbanga lye babadde basuubira terinnaba. Olwaleero omusawo omukugu tuli naye, era ng'ono mukugu mu ndwadde mu bakyala, mukugu mu kujjanjaba abakyala, mu kuzaalisa. Kati agenda kuba abitunnyonnyola ebikira ku byo tubimanye. Musawo, tusanyusa okukulaba. Neyanza nnyo omukisa guno okubeerako nammwe ku KTV. Nze musawo Namakula Rita. Olunaku olwaleero tuzze okwogera ku kuzaala omwana atannatuuka. Omwana atannatuuka yaliwa? Kwe kulumwa olubuto n'ozaala nga tonaweza weeks 37. Ffe tuba tutegedde nti omwana ono muto. Omwana azaaliddwa nga mukulu lwe lubuto oluzaalibwa okuva ku weeks 37 okutuukira ddala ku 42, newankubadde abamu tebatuukayo. Naye kati ffe awo tuba tumanyi ng'abasawo nti at least oyo omwana mukulu era asobola okubeerawo. Naye omwana azaaliddwa nga tannatuusa weeks 37, oyo omwana aba nga tannaba kutuuka, bwe twandiise ba premature babies. Abaana bano balina emitendera. Omutendera ogusooka be baana abazaaliddwa mu makkati ga weeks 34 ne 36 n'ennaku 6 nga tezinawera 37. Ehe, ne tubeerawo n'omutendera omulala, omwana azaaliddwa mu makkati ga 32, ze tuyita weeks, wiiki 32 ne 33 n'ennaku 6 nga tannaweza ziri weeks 34. Ne tubeerawo n'omutendera omulala ogw'omwana azaaliddwa mu makkati ge twandiise kale makkati ga 28 na 32 mu wiiki 28 na 32. Abo be baana mu lulimi olufuutifuuti be tuyita extreme prematures, nga ye abadde muto nnyo era nga yeetaaga obuyambi obw'enjawulo, nga olubuto luba lukulumiddemu eryo ebbanga, olina kugenda mu ddwaliro eddene ewali obujjanjabi omwana oyo bw'anaafuna, abalina obukugu bw'abaana abato ennyo bwe batyo. Ensonga nyingi ezeekuusa ku eyo embeera, naye nga tewali nnyo nsonga nti eno. Esookera ddala, omukyala bw'aba alina pressure, ng'alina pressure ng'ate alina olubuto, abakyala abo ebiseera ebisinga embuto zaabwe zibaluma tezinnatuuka, bazaala tebannatuuka budde bwabwe butuufu. Omukyala omulala alina sukaali ng'alina olubuto, naye ebiseera ebisinga bazaala olubuto terunnatuuka. Ne tujja mu mukyala ng'olina olubuto n'ofuna infection. Infection ki ze twogerako? Obwo obuwuka bw'akawago, infection gye twandise ey'akawago oba mu lulimi olufuutifuuti gye tuyita UTI, ne gye tuyita sexually transmitted diseases, nayo nazo ezo infection zireetera omukyala ono olubuto olwo okukola ki? Okulumwa amangu n'azaala amangu nga terunnatuuka. Ate si kuvaamu, kubanga oluvuddemu lwe luli oluvaamu ng'ate terunaba kutuuka mwana we tumulerera, olwo tubala nti olubuto oluvuddemu. Ne tubeerayo n'ebintu ebirala nga okubeera abaana n'abaana basukka mu omu mu lubuto, nabo batera nnyo bazaala nga tebannatuuka budde butuufu obw'okuzaalibwa. Oba omukyala nga yavaamuko ku lubuto, oba omukyala nga alina omumwa gwa nnabaana omumpi, Omumwa gwa nnabaana guno guba tegusobola kuwanirira mwana, era ebiseera ebisinga abo abakyala bavaamu n'embuto. Oba omukyala nga yazaalako era omwana nga tatuuse, naye olubuto oluddako asobola okuzaala omwana nga tatuuse. Ne wabeerawo era omukyala nga oba omwana nga alina obuzibu, omwana ye omwana yennyini nga yalina obuzibu, nakyo kisobola omuleetera okuvaamu amangu. Waliwo bano abakyala abanywa sigala, abanywa omwenge ennyo, abanywa ebidagala ebyo. Waliwo ebidagala ebitali ddagala lino ebiragalalagala. Abakyala bakozesa ebintu ebyo, embuto zaabwe zimanyi obutatuuka ku ku kunaku olubuto lulina kuzaalibwako, oba omukyala ng'alina stress ey'amaanyi. Era awo yensonga kitukubiriza nnyo abaami baffe nti omukyala waba afunye olubuto, mubeererewo, beera wamu n'omukyala wo, aleke ate kufuna zi stress zigenda mukola ki, muleetera lubuto lwe stress ne depression, kuleetera olubuto lwe kuvaamu oba kuzaalibwa nga terunnatuuka, kubanga era omwana azaaliddwa nga tannatuuka amenyamu kubanga tadda waka, basooka ne bamujjanjabira mu ddwaliro okumala ebbanga, omwana ate nalyoka adda ewaka, ate era ekiyinza okumenya abazadde. Okuzaala omwana tannatuuka, okusuubi nti waliwo essuubi nti omwana ono asobolera ddala okubeera omulamu, era womubuulirira kiki kyayinza okuzzaako ye, ate alabira ku bubonero ki nti kaakano ngenda kuzaala omwana tannatuuka, oba okusinziira ku bulwadde bwaba afunye nga bw'obyogedde? Kirungi nnyo. Bubonero ki bwe twandirabiddeko n'omanya nti kati ndi lubuto, naye obubonero buno ate si bulungi, nina okugenda mu ddwaliro, nti era nsuubira okuzaala omwana nga tannatuuka? W'osuubira okuzaala omwana nga tannatuuka, gy'emyezi gye twogeddeko. Awo olubuto lwatandise okuluma, omanyirawo nti ki, omwana wo tagenda, agenda kuba tatuuse, era agenda kubikkibwa, kye tuyita okubikkibwa. Naye nga waliwo ebyuma ebyenjawulo abaana abo mwe babajjanjabira. Bw'otandika okuwulira olubuto nga lukuluma mwegyo emyezi gye twogeddeko, olubuto ne lukuluma ne lulemerako, nga ne bw'omerako Panadol olubuto lusigala lukuluma, kiba kitegeeza otandise okufuna ebisa, oba okufuna amazzi agatabaddeewo, ng'amazzi gayiika mu bukyala. Awo amazzi kiba kitegeeza amazzi g'omwana gabise era gatandise okukola ki, okukendeera, oba n'ovaamu omusaayi, oba ne bwe kaba nga kasaayi katono nnyo. Ffe tukubiriza abakyala, kasita oba lubuto nolaba akasaayi, kubanga omukyala olubuto talina kuvaamu musaayi, naye kasita olaba nga omusaayi ne kaba nga katono, tukubiriza ogende mu ddwaliro. Kyetwandiyagadde okugamba abantu ffe ng'abasawo nti abaana bazaaliddwa mu eryo ebbanga baba basobola okukula obulungi singa omwana aba azaaliddwa mu kifo ekituufu gy'alina okuzaalibwa. Ekifo ekituufu kyekiriwa? Mu ddwaliro ewali ebyuma ebigenda okuyambako oki omwana ono okukula. Kale webale nnyo, webale ddala omulungi ekumidde ku KTV Amalindiire. Nakugambye musawo akunyonyodde, naye ebintu oluvannyuma lw'omwana okuzaalibwa ate biba bikyali biwanvu nnyo. Tugenda kuddamu ate tukomewo Sande ejja, tube nga tukunnyonnyola ate omwana bw'aba amaze okuzaalibwa ate biki ebiddako ku bulamu bw'omwana oyo, era atunnyonnyole omwana bw'aba azaaliddwa omulabirira otya, ye ate aba wanjawulo oba emmere gy'alya y'emu n'ey'abalala. Nze kyambadde Shadrack Joshua.